embalirira ku nsimbi ez'okuzimba ekkanisa y'Abakrisitaayo Kasamya Mugomboola eyo ebita kuli esimba buli Yawuda Abakrisitaayo ne baggala ekkanisa awatali kukkiriza muntu yenna kuddamu kusabirawo. Bano abadde abakama beegunzi nga balaga otali mativu ku nkozesa y'ensimbi ez'okuzimba ekkanisa eno nga bagamba nti waliwo erufo babakulembera. Musabadikono werya ntonde amumanyi Buganda we yazalibwa naye tetulina kye tunamukora katobaina abanene bagende bamuwe kanisa yabwe yafe tugigadde wano okugala ekkanisa. Leero Reverend nayimirira ku litali n'agamba mbu tebamutuma n'abuuza omubuulizi we n'agamba nti tebamuwa mwiko n'ekitiyo okuzimba. Tusala Abakrisitaayo tusala amagezi okuzimba n'agaana. Hati byakubeera eby'oburuuro obwerosi hati biri omu kanisa yitu. Bategeze nkanazola ava ku bintu eby'okuzimba ebyabaweebwa omubaka akiikirira Mogola North era minisitule ensonga ez'ebweru Sam Kutese bagamba nti abamu babyeguza atabala babulankanya ssente ezava ku bitunda awasize okugala ekkanisa. Ekkanisa yaffe enkadde egudde eritagizimbangako kasooka emyaka 8 etuuka talina kyayali atukoledde Kutesa gye yali atuwaddeko obusente babulya naye genda kugwa. Tulina ekikuyamba owasaba Deacon Kazayi talina kyatuyambire mbwe naabwe ekyo ekkanisa yitu twakinga okuliganiriza obwo Bishop ezagigule akyala eb'ensonga zaitu. Bano balumiriza omusumba waabwe Reverend Bernard Muhwezi obutalondola bintu bino obutavaayo kwongera kuzimba kkanisa nga gye balinawo enkadde teyeegomesa kutenderezebwamu. Reverend bwatuuka wano ettaka yalagaba Nambuulizi balipangisa sente ziva mu ttaka ekkanisa terabayo na 10 n'ennyumba y'omwawule gyasulamu bw'otuuka mu sitting room yadde Abakrisitaayo halimu okubakubiriza ne bafuna yadde obusobola bwa siminti nga bubiri ne batereza enju y'omwawule. Mu kiseera kino Abakrisitaayo bagamba nti ekkanisa yemirira okuzimbibwa nga tewali nteekateeka kuddamu ku kizimba olw'omuddo ogwegyetolodde nga tegibuvuddeko omulabirizi. Henry Katumba Tamuli yawandiika ebbaluwa eyimiriza abakulembeze b'ekkanisa eno. Tuweze ebbaluwa nga bayimiriza olukiiko olubadde lukola olwali lukulira wakaboneka ng'omukubiriza waakyo w'obusuumu ne bamuggyako ne bagamba nti kati omwawula addukanye ekkanisa. Waliwo Reverend Muhwezi olutuusewo n'asanga ebikoleddwa mu ngeri y'okwekalakasa n'agamba nti abakikoze si Bakrisitaayo era kibakoze okugala ekkanisa tekiri mu mateeka. Kiri mu mateeka ekkanisa omuntu okuva eri niye olukusa olugigala ng'ate ebisumuluzo n'ekufulu tabeereddwa ffe abakulembeze b'ekkanisa. Ategeeza nti ensonga eno agenda kugitwalawo Ssaabadinkoni Emitete n'omulabirizi. Ono ategeeza nti ekibija kye kimu ekyaviirako obulabirizi okuyimiriza okuzimba ekkanisa eno olwamu ku bakulembeze okulemererwa okuwembalirira nga kati balinze olunaku omulabirizi bye basuubiza okussawo okulonda akakiiko akapya. Naye singa tukkirizibwa Abakrisitaayo beeno ne tulonda olukiiko olujja ebintu bijja kuba bitambula bulungi. Mariana Kyeyune yakusakidde Gulien ku Lwabukedde TV.